Emmotoka ekwatiddwa eri namba UAP 763C esangiddwa okumpi n'ekikolongo okuliraana ensalo y'empondwe nga ekubyeko obwennyanja obuto nga yeyolekedde eggwanga lya DRC Congo awali akatale. Akulidde ekikwekweto kino Julius Baluku agamba basoose kwekengera mmotoka eno era bagenze okugyekebejja kwe kusanga nga mulimu obwennyanja obuto. Begin changing heart to look at this as a risky business and really abandon the idea. So, and why we continue doing it, we think it is a way of discouraging other people who are involved in the trade. Bannyini bw'enyanja buno, okuli Fred Kawa ne Salim Ongeramain, bagombeddwamu obuwala ne batwalibwa ku poliisi y'e Kasese nga bwe balindiridde okusimbibwa mu mbuga z'amateeka. Tuvulaba twabakutte. Bano babadde bava ku Lake Albert nga bagenda e Congo. Naye bakwatibwa ekikolongo era for the inspection era tusuubira enkya oba ku lwokubiri batika kutwalibwa mu kkooti then amateeka gabalamu. Poliisi erabudde nti yakweyongera n'ebikwekweto bino mu bitundu ebitali bimu. Okuvuba obwennyanja obuto kikoze kinene nnyo okusaanyawo ebyennyanja.